okuzza ensimbi mu budde. Nije buli eno bannansi bakyakubaganya ebirowoozo ku mbalira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025 ekyali mu Bubage eno ya trillion 5.8 nga muno abakulu ba ministry y'ebyensimbi bataddemu emisolo emipya omuli okusasula ebitundu 5 ku buli 10 ku buli muntu atunda ettaka. Ministry y'ebyensimbi enkulaakulana n'okuteekerateekera eggwanga Matia Kasaija bw'abadde asisinkanye abakwira Gold Mine Finance e Kabalagala asabye abo bonna abeemulugunya ku mbalira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja okuwaayo kwemulugunya kwabwe kukolweko. Bwe mulabanga tikiri kirungi ffe tuwuliriza mujja mutugambe nti wano tunedda wano minisita wano ekintu kino kikyami kubanga naffe tuli Katonda naffe tutebereza tukole kino tukole kiri bw'abaawo ekikyamye puliizi muveeyo mutubuulire nti minisita ekintu ekyo tulaba tikijja kukola bulungi kijja kutunyiga nnyo. Matia Kasaija ategezeza nti wabula subira okukendeza ku misolo tono ddala kumanga eggwanga likyetaaga ensimbi nnyingi okutuukiriza obweyamu. Musulu ngwagala bw'ofuna amagoba okuzigira mu tteeka lyaffe nange mpaayo omusolo kubanga omusolo mugamba nti ffe tugenda kuzirya buli nedda nammwe zibayamba tukola enguudo ndaba ekibuga kyaffe Kampala wekifaanana. Bw'abadde aggulawo ettabi lya Gold Mine Finance epya e Kabalagala asoomoozezza abaddukanya ebibiina ebiwozi by'ensimbi okukwasizangako abantu okusitula emirimu gyabwe nga tebannawamba bintu byabwe olw'okulemererwa okusasula. Banka omulungi bw'ampa ssente yandibadde angoberera alabe kyenkola ki kyenkola. Bwe nnabanga ntandise okutagala atandika okuteekateeka engeri gy'asobola ate okunsalira amagezi amalala anzeemu oluviiri kubanga si kirungi okwewola ssente nizifa tikiyamba banka tikiyamba omwe ayewoze. Abakwira Gold Mine Finance baweze okukwasizaako bannansi okusitula emirimu gyabwe nga bwe basabiddwa ne basaba gavumenti okubalowoozaako ku nsonga y'emisolo egisusse. Engeri gye tuddukanyizaamu bizinesi ekintu ekyo bantu bangi tetukitegeera. Tetumanyi business tujikola tutya omuntu sente za business nezange nsobola okwesasula omusaala mu business oba bwe mba njagala sente nsobola okufuna ntya sente mu bantu raising capital. Ebibiina ebiwozi by'ensimbi era bikubiriziddwa okuwala okukulembeza ng'okuwamba ebintu by'abantu wabula okukwasizaako gavumenti okusitula ebyenfuna by'eggwanga. Titus Jemba, BBS Terefayina. Titus Jemba akulira ofisi ya Ssentebe w'NRM.